Chokala wogeza twetira mukene. Kama kwa mukene kenyini kwelese kuruno. Osusiza nawe. Osusiza. Kisuse. Ogambye ki? Muki? Welese kwa mukene gotoka ati kwa mukene. Mu butuufu otuyitiriddeko. Seruganda welese omatire mukyolina kuba kyekyakuweebwa kyeky'eddembe ddala. Mu butuufu welese. Omusambaganyi tusanyusa okulaba. Nkale musanyusa. Nsanyusa okusanga. Kale sebo. Eradde sebo. Eradde munnange. Oli otya musanyusa? Bulungi. Oli bulungi okakasa? Yes sebo. Alhamdulillah. Nyo tusanyusa okulaba. Kale nnyo. Eradde nnyo. Sibutina nnyo. Aha, Omusambaganyi. Bwe ziba mmotoka toyina gy'otavuzeemu. Yinze? Magulu 10 zino zibagamba zikayoola bino ebirima enguudo bannange toyina gye waleseeyo ne magulu 10 bwogire bw'olaba ozikooye ate n'oleeta n'ettukutuku. Aha, oli muvuzi taata. Pamiti yo kiraasi zonna ozimazeeyo. Kakati nga weeri nkola yange mukimanyi nze nnyanjula. Omuntu yenna gwe mmanyize wannaye mubanjula ebiseera ebisinga. Mama Mirembe, enkola yange ogimanyi. Muwummuza sanjula wano mu maka gange buli kimu tokimanyi. Musanyusa ekirungi muwoomya wange ye wazze ng'omumanyi. Kakati ono omukyala gwe mulaba ono mumwetegereza bulungi. Mama Mirembe mulabye? Ono mwannyinaze yankomba enziro ku mugongo bamuyita Nansamba. Sizze mu nzija ziri ze mukola ki? Mbaleetedde mulamu wammwe abamanye namwe mukole mutya? Nansamba bano bonna bakyalabo mu bufunze obw'ekitalo bakyalabo. Nkitegedde mwannyinaze. Bwekitoki. Abakyala bange abalungi nsanyukidde ddala okubalabako. Bulijjo mwannyinaze abannyumiza. Nagamba nina olubiri lulimu mbalamu bo. Naye ng'asinga kumanya muwoomya. Ekyasinga okummanyisa nnyo muwoomya. Nga buli lwamunyumyako ngamba alina omusika we mu bakyala be bonna. Aneeyongera obbeeyanjulira amannya gange. Amannya gange nga waabagambye. Nze Nansamba era nze mudda ku mugongo. Naye alina amalala g'atabagambye. Tukutuku lyange, Mukene nalyo lyange. Mugongerezangako buli bwe mumpita. Mukitegedde abalungi naye nga nsanyusa okubalaba. Mulamu, saba tusonyiwa. Saba otusonyiire ddala nze bannange. Bannange. Mulamu, funa engeri gy'otusonyiwamu bambi. Nsaba kutusonyiwa. Olw'obusungu obungi bwakozesezza. Olw'omwami waffe byazze nga atukola. Bwe busungu bwe mbali nabwo. Naye bambi, tusonyiwe, tusaasire. Mura, nsaba kunsonyiwa. Nsonyiwa byonna ebibaddewo, embeera gye nkuyisizaamu. Nsaba onsonyiwe mukwano. Funa ekisa, ofune wonnyiga mu mutima gwo, ofunemu w'ensonyiyirirwa. Gunsinze ali wa bitono, nsaba onsonyiwe mukwano. N'okusonyiwa nno kulina ennaku. Bwe kigwana ne bwe kitagwana naye asaba ekisonyiwo. Naye bannange. Mulamu tusanyusa okulaba. Kale ngeredde. Sibeeta bulungi nnaaba.
Muri mutya yatya Julia. Mulungi. Muwomya sikulinako buzibu mukazi w'emirembe. Muwomya. Bannange. Muwomya. Bwe bubamu obwalumidde obuntuntu obutonotono. Anabukusonyiye dda gwe nakwagala sinnakulaba nga bakunyumiza bunyumiza nenkwagalirawo. Sikulinako ttamu. Mwana gwe namubiri waki Omusambaganyi wamulayo yakoze eki bannange Omusambaganyi tataasa kwegamba ye buli kimu agenda abujjako abujjako kati efuuse enkoko mpanga naawe yakikugamba dda eki nti akwagala gwe tomanyi kantu kaze nako akantu kantu ki aze n'akantu oba kaki oba akalonzeewa konna kalinga ka toothpick mu butuufu okakwata n'oteekako n'ekigere kikabuliramu bannaye omusajja oli ali bulala Omusambaganyi naasusse asusse sikulimba asusse Mukama Katonda tulina kwesabira nnyo ate nga twesabira kuki anti essaawa yonna akikugamba nze omwana wa byente nze ng'angattamu olukalala sidibanga kutuukako ekyo mukwano bannaye nze Omusambaganyi gwe mmanyi tulina kwesabira mukwano mwabo abeesabira mufukamire nnyo musabe Katonda nze siriimu mugambye tanteekamu bannange ate ontaliriza ogenda okalingizaako kalaba olowooza kalimbigi tuli wali twonna tuwulidde mu ntebe Mola nze mbadde ngamba nti oba nkutegekereyo ki ekyokulya ekyokulya ndowooza tegekerayo ebidomola bya petroli biri petro si yakola mu tukutuku Mola kyogamba we nakusabye ekisonyiwa tewansonyiye mukwano nsaba kunsonyiwa Mola madamu ani yagamba nti buli asaba ekisonyiwo bakimuwa ekisonyiwo kiba kya mpaka onkaka kikake nkusonyiwe lwa mpaka atukutuku yo egaali okusonyiwa kati nkyerowooza leeta petro Mola mbadde nsaba onsonyiwe sirikiddamu obulamu bwange bwonna kwegayiridde Mola nsaba kisonyiwa okuva gy'oli tonkaka kusonyiwa bambi mbakakasa mu kiwuliro okuva gye ndi amaka ga mwannyinaze ngenda gagogola buli katica ajja kuvaamu oba asigala mwogu asigalemu omwo naye nga ngenda gagogola nzize Mola please sonyiwa mwana gwange mbadde olaba oli oti nje ndi sinza ali era obulungi ekiri awo bulijjo njagala kuyita nkubuuzi ko omuwala omulungi bwotyo eyakula obulungi omuto ekibalwanyanga buli lunaku kyo kyekyaki nemulwanira omusajja negwe weemanyi omuwala omulungi bwotyo weemanyi bwofaana oli muwala mulungi wakula bulungi ate oli muto naye nembeera nga mulwanira omusajja buli lunaku mwabadde mulwanira kikale wemba temwalwanidde musajja okulwana kyokama balwanye wano siba nga njogana muntu mukyama tolina kyo okimanyira mbadde sinnabiwulirako ebyo ebyokulwana osaaga kubanga nafunyemu awo kamunguluzaawo nenkola ki nengendako mu ddwaliro mu kugenda mu ddwaliro nadde manyi jasibya ddakiika emu bbiri nveeyo
abasawo tebagandewo ne bagamba nti njira mbeerawo ne banteekako amacupa era wuno nakati ndi ku treatment mbadde naakadda kyogamba barani eŋŋumi eyanyoose mundawo gwe yabadde eŋŋumi gundi okikakasa eŋŋumi yanyoose mundawo katono abantu bette nze nabadde wano era nga wolaba bwembeera wano kino ekikazi kino ekinene kino kimusanyusa nze simanyi mannya gamu tozi gwoŋambe gwana nze maama mirembe olina omwana gwe bayita mirembe oba gwe mirembe anedda sira nti nina omwana mirembe naye Omusambaganyi lyerinnya lyasiima okumpita Omusambaganyi lyerinnya lyeyakuwa abawuddisizaawo okumanya ogambye oli omulala yaani ye musanyusa oyo nsima musanyusa zamu nebananga akasajja ako kabadde ki kati omanyi kyembadde njagala okugamba oli muwala mulungi oli muto wakula bulungi osaana okwefunira omusajja wogwe n'omubeerako bwogu nova mu obwo obuvuyo obwokulwana bayinza n'okuba bakukubye bukubira ogamba mbu ki nga twagala kumbuulira mukazi munnange si byangu kati ngenda kukolayo ekintu eki singa oba oneesize okuwonya gino emivuyo nze nyina bannyinazi baplaza nyina bannyinazi abalungi abakujyamu nga naawe omujyamu ove mukana akavuyo ak'okulwanira omusajja ngenda kufunira babulaza bange balungi omanyi omulungi okusanga omusajja asinga omukazi obulungi fewaffe abawala ffe babi ogambye ekinaweereka kati tolaba nti nange nyimiridde naye twongeza kwate bulaza nawe twala eri ate kawusa bazawe nange nyimiriddemukko ate ngaolaba nkuzeekuzeemu naye bali babulaza bwayimirira wendi nze nzikira ne kawusala naaweereka omusajja yakusinga obulungi nga malayika oba kyenakugambye okusooka tewakiri ffe waffe abawala ffe babi katonda yatonda babulaza baffe ndowooza lwali lunaku kisimanyi nange gyempita nze kennyini abantu baŋŋamba mwendi ate nange era bwe neerabako mu ndabirwamu neewuliramu neeraba naye bo babulaza balungi bw'oba oyagala okumanya obulungi bwo muyina endabiramu omumama genda oweerabe oyimiremu empanvu obulungi bwe ekumalayo jeeri kigenda kungu genda ogiyimiriremu bw'otalaba bulungi bwo nze kawukalanga neebo obulungi bwo busaana omuntu omulungi era nga ggwe kyokka kawusala naawe nga bulaga wange kale olugendo tujja byogera maama mirembe wangi teweerabira kiri kyekugambye ekyababulaga tujja kwogera mpozi luliira akameseji nti wakagira bulungi ate kalwawo kwali playinga nte wakagira nte data nkeera nti ate kabadde ka data n'ensonga yobadde nti kimulungu ekyo nakyo kikoleki ensonga nzimalanga nze ng'Omusambaganyi kati kankolewe nti tutereze ku nsonga ezo ezisigadde naye ensonga eyo mbadde nsaba ogikuume saagala kubeera nga njiwulirako wantu wano Yosefo neyanziza nnyo anyway nzasinga okwagala ebintu byekyamu kati wona kikuma nga kyakyamu ogenda kuba onyambye nnyo nziza okuba nga nnyambye gwe anyway nekino kyokoze kyennyini sikyagadde kyalibadde kigwera kusa naye nga gegamu ku makuba ge tukozesa ekyessimu kiba kiganya ate sobola n'okukozesa lino kuba gonna gatuyambako kale kale mukwa tujja kudda bbaali
Kusanyusa Omusambaganyi. Ate leero kiki? Anti ng'era bw'omayingisa enguzi. Okuva luli lwali oŋŋambye nti olina ky'oyagala okuŋŋamba era n'omala n'okyatula. Ne nkugamba wendi kiwulira nga omutima gwange kituuse gye ndi, ŋŋenda kuba nkugamba. Munnange ekiro kyonna kyekyansuze ku mutima nga nkirowooza ne bukeredde bonna ng'era ŋŋamba singa nkulabako musimbuzi wange. Kati nno njagala okutegeeza nze nakkiriza. Okakasa wakkiriza? Iye. Mpaka fomito. Kakkana si we bigenda okubeera. Gwe kitwale nti nakkiriza otandika okuyiiya n'okutegeka tugenda kikwasaganya tutya. Nze nakkiriza. Kale kasita wakkiriza. Ye. Tole ekyo kitunaakoma. Bannange jjami kulikayo. Ndeyo baba. Olunaku lubadde lulungi. Lubadde lubi. Era leero ndi musanyufu. Ndi musanyufu. Si kikusanyusizza. Ene nina n'akalabako wano. Nkozesaako ekyesatu. Kabalansi kange nkaaga. Neeyanzizza oba leero osanze ani? Nze ndi mwana muwala alabika obulungi. Kwegamba oba alabika bulungi ozironda era oba ndi mwana wabuwala alabika obulungi. kitegeera. Kati ate obanga olabika bulungi ng'ate wanaaba buli kimu kyekola kyokka. That's my sister. Weebale nnyo. Ebyokulya bye weebirya ojja kwejjulira. Kati nze kanfulume. Ekyokulya kankyegulire eno wabweru. Wamanyi? Wanyooma ekiragiro kyange? Nedda si. Okola otya? Mukama wange nkitya. Ekiki ky'otyawo awo? Kikimbuulira tontya mbulowoozi wonna n'ekikirimu lwaki okitya nze nkuzeeko ekiddako. Kano laba ssebo. Ntya? Otya ki? Mukama wange. Kale babbi nsonyiwa. Nkusonyiwe mu mbeera ki? Kozesa abakazi bo. Ati kati naggamba naye wano oli mukyala wange kubanga oli mu maka g'Omusambaganyi. Nedda ssebo wano bandetanga mukozi. Ne nkugamba wejjeeko ekyobukozi weeteeke mu kye nakuwadde nti kati oli mukyala. Kakati njagala nkuwe ekiragiro ekisembayo. Kiggwa leero olwaleero luno gwali mu kisenge kyange. Naye Mukama ogezesa ki kuno kwotaddeko? Omusajja ono kikyayagala nkole. Bakirifiirwa omulimu naye nga sikoze byayagala.